Ka bangi beebuuza lwaki nakkiriza okugenda okuweereza ku mu local government nga nsabiddwa. Local government oli ne bwaba tanjagala amanyi nti bakafulu be balina mu ggwanga lino mwendi, era nebaza nnyo ne minisita ya local government yamperezaako ne Mugalirewo College okwongera okukuguka mu ngeri ki gy'oyinza okukolamu local government ogifuula sustainable ng'ate tekola gwa kusabiriza. N'olwekyo tuli beetegefu enkya okugenda, baba tuwadde ennaku 3, Olwokusatu, Olwokuna n'Olwokutaano okwewandiisa. Ate era enkola gye bagambye nti obutatwala bantu tugenda kukola bivvulu, era tugenda n'abakunominatinga 2 ne special agent nga mukomawo. Akalulu kano tekagenda kuba kaaka nnyo kalaale, twagala nnyo okukola kakuyege, era bakansala bange bonna mbategeeza njagala kakuyege mu kitundu kyo mwova. Ekyalo kibaamu ne meeting 4, eri 4, eno ya 5, eno ya 3, mu budde naddala obutali bwa kukola. Abantu tetugenda bagaana kulima. Local government oba okola mirimu gikwatagana ku bantu butereevu, lwakuba ekyennaku nti abantu batandise okudduka mu local government olwa ensasula entono eriyo nga buli muntu yettanira bubaka bwaki bwa parliament n'ebiringa ebyo. Naye mu buweereza osobola okukola obuweereza mu local government abantu ne basiima ne bamanya nti amakubo ogongeddemu amaanyi, amazzi ogataddemu obuvunaanyizibwa, amasomero ga primary ogalambudde, amalwaliro ga gavumenti ogafuddeko, ssente gavumenti zeeweereza PM ezo zonna PDM myoga biki n'okulanga tewali gwe akayana nti babibbye, n'otuula ne basitaafu bo ne mwekolamu omulimu ne bakansala abo ekitundu ne mukifuula eky'ekitalo. Ffe abamu ne tuleeta abavujjirizi ne batuwongerera ku ddwaliro eryo we bakeberera siriimu n'okutuwa kompyuta n'ebirala. Abaana abawala baasoma ebyemikono, enviiri, okufumba n'ebirala byonna, okukola keeki. Local government obeera mu bantu, era abantu kye tugenda obbasaba temusabiriza nnyo bakansala, teri ssente mu bakansala n'eno eno service kyekikulu ekiriyo era kye twesunga okukola. Kyova mbagambe neyakubadde nga electoral commission teganye emmotoka zino kujja nti mujje ne muyirole n'ebibaasi, era mbadde ndabibaganye. Eyo expenditure tekwetaagisa, expenditure tetwetaaga kufuna butebe, kutuula nabo ku kyalo, kwogera n'abantu. N'olwekyo ssebo tuli ready, era twebaza nnyo enteekateeka ennaku 3 etukoleddwa, era tujja kujyamu bulungi.